Essuula ey'okuna. Musa n'addamu n'ayogera nti, naye laba tebalinzikiriza so tebaliwulira ddoboozi lyange, kubanga balyogera nti Mukama teyakulabikira. Mukama n'amugamba nti, kiki ekiri mu mukono gwo? N'ayogera nti muggo. N'ayogera nti, gusuule wansi. N'agusuula wansi ne gufuuka omusota. Musa n'adduka mu maaso gaagwo. Mukama n'agamba Musa nti, golola omukono gwo ogukwata akawuuwo. N'agolola omukono gwe n'agukwata ne gufuuka omuggo mu mukono gwe. Balyoke bakkirize nti Mukama Katonda wa bajjajja baabwe, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo nti akulabikidde. Mukama n'amugamba nate nti, teeka omukono mu kifuba kyo. N'ateeka omukono gwe mu kifuba kye. Bwe yaguggyaamu, laba omukono gwe nga gulina ebigenge ng'omuzira. N'ayogera nti, guzza omukono gwe mu kifuba kyo. N'aguzza omukono gwe mu kifuba kye. Bwe yaguggya mu kifuba kye, laba nga gufuuse ng'omubiri gwonna. Awo olulituuka watali kukkiriza era bwe bataliwulira ddoboozi ly'akabonero ak'olubereberye, balikkiriza eddoboozi ery'akabonero akookubiri. Awo batalikkiriza obubonero buno bwombiriri era bwe bataliwulira ddoboozi lyo, olisena ku mazzi g'omugga n'ofuka ku lukalu. Amazzi g'olisena mu mugga galifuuka omusaayi ku lukalu. Musa n'agamba Mukama nti, ayi Mukama, nze siri muntu wa bigambo okuva ddi na ddi, newaakubadde okuva lw'oyogedde n'omuddu wo, kubanga soogera mangu n'olulimi lwange luzito. Mukama n'amugamba nti, ani yakola akamwa k'omuntu? Oba ani akola kasiru, oba omuzibe w'amatu, oba atunula, oba muzibe w'amaaso? Sinze Mukama? Kale kaakano genda, nange ndibeera wamu n'akamwa ko, ndikuyigiriza by'olyogera. N'ayogera nti, ayi Mukama, tuma nno nkwegayiridde mu mukono gw'oyo gw'oyagala okutuma. Obusungu bwa Mukama ne bubuubuukira Musa. N'ayogera nti, Alooni Omuleevi muganda wo taliiwo? Manyi nti ayinza okwogera obulungi, era laba ajja okusisinkana. Bw'alikulaba alisanyuka mu mutima gwe, naawe olimugamba era oliteeka ebigambo mu kamwa ke, nange ndibeera wamu n'akamwa ko, n'akamwa ke ndibayigiriza bye mulikola. Naye alibeera mutegeezaawo eri abantu. Awo alikubeerera kamwa, naawe olimubeerera nga Katonda. Naawe olitwala omuggo guno mu mukono gwo gw'olikoza obubonero. Musa n'agenda n'addayo eri Yesero omukodomi we, n'amugamba nti, kaŋŋende nkwegayiridde, nzireyo eri baganda bange abali mu Misiri, ndabe nga bakyali balamu. Yesero n'agamba Musa nti, genda n'emirembe. Mukama n'agamba Musa mu Midiyaani nti, genda oddeyo mu Misiri, kubanga abantu bonna abaali bakunoonya obulamu bwo bafudde. Musa n'atwala mukazi we n'abaana be, n'abeebagaza ku ndogoyi, n'addayo mu nsi y'e Misiri. Musa n'atwala omuggo gwa Katonda mu mukono gwe. Mukama n'agamba Musa nti, bw'oliddayo mu Misiri, tolemanga kukola mu maaso ga Falaawo amagero gonna ge nteese mu mukono gwo, naye ndikakanyaza omutima gwe, talibaleka abantu okugenda. Naawe oligamba Falaawo nti, bw'ati bw'ayogera Mukama nti, Isirayiri ye mwana wange, omubereberye wange. Nange nkugambye nti, leka omwana wange ampeereze, naawe ogaanye okumuleka, laba nditta omwana wo omubereberyewo. Awo baali nga bakyali mu kkubo mu kisulo, Mukama n'amusisinkana n'ayagala okumutta. Awo Zipola n'atwala ejjinja ly'obwogi, n'asalako ekikuta ky'omwana we, n'akisuula ku bigere bye, n'ayogera nti, olibaze wa musaayi, era omwami w'obugole bw'omusaayi. N'amuleka. N'alyoka ayogera nti, olibaze wa musaayi olw'okukomola. Mukama n'agamba Alooni nti, genda mu ddungu omusisinkane Musa. N'agenda n'amulaba ku lusozi lwa Katonda, n'amunywegera. Musa n'agamba Alooni ebigambo byonna ebya Mukama bye yamutuma, n'obubonero bwonna bwe yamulagira. Musa ne Alooni ne bagenda ne bakuŋŋaanya abakadde bonna ab'abaana ba Isirayiri. Alooni n'ayogera ebigambo byonna Mukama bye yamugamba Musa, n'akola obubonero mu maaso g'abantu. Abantu ne bakkiriza bwe baawulira nti Mukama yabajjira abaana ba Isirayiri, n'alaba okubonaabona kwabwe, ne bavunama emitwe gyabwe ne basinza.